Abonyebonyenyo mukomere kireka bandine tukabanga tuli bumi bali basibanga no tulote twebaka ngate wali chakola na yeseno buno twasobyane batunona kumacha mama mundu getalanga temanji batutambuzanga simanyije tulaga nge motoka ziduka kusitidi paka chirekane tuyingira mumpuku ngerimu abasibenga bomanji bambi mwebale kulwana netuimbulwa atuyambe mwebale kubana fe wabonyebonyenyo mukomere chireka bambi netukabanga tuli bumi bali basibanga no tulote twebaka ele wali chakola na yese no na ye wabonyebonyenyo mukomere chireka bandine tukabanga tuli bubi bali basibanga no tulote twebaka ngate wali chakola na yese no tubaniriza mu kitambiro kyaffe kisookedde ddala okuva lwe baatutadde okuva mu kabula muliro tukiddamu ne ssekuddamu yenna kibayingire mu bwongo ne leero katukiggumize nti ffe tuli bizonto ebitalina yadde ettondo ly'amagezi wabula nga tuwagirwa DT Solar ne CCTV kamera abasangibwe nansana era tubagamba nti mugendeeyo musobole okubanga mufuna ebya sola kale mwatulaze ekimere era tubeebaza abaabaddewo abaabadde balina mwaka kunkuna bakkakkanye ababadde beepanka ne bakkakkanira ddala kati abafuu n'abalamu nammwe abakyatambula naye nga mwafa Sabazonto manya manyo gaina tutwale maso ne kitambiro bizonto sabazonto tuli mu mbeera yakola kitambiro mu mbeera no uniform tetuina akagoma tetuina ne tuchagenda maso nzira mu kubaita nti are you okay we are okay we are the first singing fools atenga tuli sexual dormant are tusoke ne birango we wao sabazonto tuwajukiza mikwano jaffe na dalamu aberu baga waliwo mukasarozias ayagala kuchikira baga sausi mvubuka muto atayagala nyo rubaga neka wali abubeka oya ayagala rubaga nosi mubalowoze ko nyo rubaga asobola okukula bizonto sabazonto ambye mukasarozias rubaga sausi wali abubeka rubaga nosi mumuna alonda abo ngechamwe chiwedde zimubuze ku bantu muri mujya bizonto binafe babadde batulya nayo mujozi buli wano fe bizonto obuzonto no tuletere mundu ezo amigi bwezetala mubanga yonna sababu marini mwenda netanka 10 Twala bubi bannange nakati tujakankana twala bubi nnyo nakati tujakankana choke kitufu bazule bizibiti bwe bayaze waffe basangayo bino bibidi za filimu nezi mwezi liko kadongo kamu ezo nno zaali mbi kubaza ula ya ula mu bantu batwala akagoma kaffe ako baka kuba nempi mbukagoma gwe watutama mbulwaki ovuga bulungi yunifomu za fete zaawona ezo waliwona eyazisoza bwe yamala okuzisoza nawanda neddu Empapula za fe Bazi muzanga mbu mpapula mwe mwajja mpya Bizonto Sabazonto Yeche uunyisa Ndanaba tutwala bizonto binafe Choka tubebaza Timwebale banafe Bakomediani Nebanna maulire Nabalala mwena Buli omu yebale Choka tetwebaza Namu abatu kwata Temuba kutukwata Ate twandikoza iti Choka temuda Kati mkwate kubalala Kati yeyo tuveyo Tudeo mundagano ya fe Baba subiza Mutitujia kusomesa abana Lero tutuse Mulete abana basome Bizonto Sabazonto Tumandikere soni Somesa abana Somesa abana bamwe Ndi Uganda eno je mulaba Ye muku mawanga Agakola East Africa Ate East Africa Eri mwama wanga mukaga Ugaba menyere Uganda ne Tanzania Kenya na South Sudan Rwanda ne Burundi Bizonto Sabazonto Abana mubagambe Ndi East Africa eno E yagala nya abantu bayo Era teri muntalo Abana mubasomese Ndio musujja gwe Kwe kusingo kuta abantu Mu East Africa wano Ngano gema lwaliro Aga iti bali faro Aga uli gwanga Tugende mu maso Tanzania yoje muraba Elinari faro zinya Ate gema lwaliro Ata genda mwa ebile mye Gabela ga government
Elana yegadu kanya. Ewangali ya Rwanda. Yadoli linana. Chetuga ambia 40. Tutegeza 4. Tusome sabana. Uyobula ambia East Africa. Unyuanyi wafe Kenya. Ayani faro spiritos isatu. Chetumenye manya. Gainzo utabagasa. Tunabagamba agamwe. Kuwage gaba kuatako. Banafes aba South Sudani. Abo mubasasile. Bainari faremo. Na yama chari bato. Bizonto. Shazonto. South Sudani yatandika mubiri kumi na gumu. Norwe chotoba nenyanyo. Bana mamu urire. Tutu usewa mwe. Namu abazade. Alana mubagambe. Uganda ya fe. Elinari faro bili. Emu ye murago. Endala butavika. Murago yogwe muraba. Yazimbi waluku mulu enda kuminesa tu. Ategwe muita murago omu pia. Waluku mulu enda kaga mwe bili. Kono murago. Chatumuli yako kakwate. Nazungu beba muzimba. Tusiga musizi ranji. Abana mubagambe. Iti mutaviko sipito. Oyogwe muito wawalalu. Eyaje baba ndela tutuwala. Yewo kubili gwetuli na wo. Na yoli faro spito. Eyo ya gulua wo. Muluku mulu enda tano mwe tano. Kati mugawu lembu emuti. Nti murago spito. Yazimbi wakumulembe kwa abazungu. Yeli fare soka. Eyo mulu ade warema. Nebu alakala moja. Ambiule singe kaba. Mwebana weli. Paka murago wano. Wawona angatayo. Abana mubasomese. Nti mutabiko spito. Eyo ya ndwade za mitwe. Najoma chitegele. Yo mulu ade warema. Nebu alakotido. Ngabamuli jamikuwa. Ngabale tabutabika. Ngego getuli na wo. Ngari faro goka. Abana mubagambe. Hategele na chino. Nti government yawe. Yezi mbali faro. Era mubagambe. Nti government yawe. Yalukumi mruenda kubinesa tu. Ne yalukumi mruenda kano mwe tano. Nezazi mba mulago. Nezi mba nebutabika. Eneri wokati. Era mikecha teka teka. Ndoza mwenaru awo. Na yikia kuzimba yo. Abana mubajukize. Nti government yeliko. Yajia mbuyeza. Muchinana mukaga. Ate ya Rwanda. Yajia mkumi bili. Katoro ya Tanzania. Yajia mbili kumi netano. Mbenti ya Kenya. Tuna ameri kokati. Yajia mbili kumi na gumu. Elaka jemazeyo. Kozi ne Burundi. Etana weza mwaka. Kati mbwale vale maremu. Mugatila abana. Mbabuli levintu. Babulenga bamanyi. Bizonto. Sama zonto. Abana mubagambe. Nti Tanzania ne Rwanda. Ziri namba lwalira anana. Elama nene Burundi. Mbemumara mubagambe. Nti likanye tuliranye. Yeri na asatu. Tugamba siri. Kati atese wano. Tulina wotu. Ngeri muri amitwe. Ndoza mulira. Agafe gazi mbibwa. Siku mulembe guno. Guno guliko kati. Gwo guzimbi akedi. Ogo gwe gwarero. Tusomesa sa ku East Africa. Atetu chadda. Bizonto tusomesa. Hale mubere Burundi. Mwelaba.